taja yako yano busungu mwana kakamino ndako kaino mutima omubi ate lwaki nze manyi era watankubira nja kujambi bagambi kendeze omutima omubi gwe kamilion nawe why mumweza fete tukula abaganda bagamba nti enkima gyeko mu kwewanika gyeko mu okwolesa obwerere bwayo kyokanga ne sseggwanga gyeko mu okwerega gyeko mu okwerega emiwula ebikolwa ekiro kaakati ebiseera bituuka ne birabwako mu ttuntu kaakati nno ebigambo ebinene mukwano gwange mpuliriza ku mukutu ogenda bitegeera waliwo omusajja aleese bwino ng'akatambika omusajja King Saha kaakamala okubeera nga kafuluma ono bwino ng'alaga nti Jose Chameleon ku bikolobero bya zenga akola bye mumanyi mmwe bye mulaba wabula ate waliwo bingi nnyo bye mutalaba wabula nga bino bye mutalaba birimu n'okutugumbula abantu birimu n'okusaddaaka abantu era ng'abantu bamaze okubeera nga lisi Chameleon gy'amaze okubeera ng'asaddaaka ng'atugumbula ng'atta omusajja abyogedde ampuliriza bigambo bya AKTV Media Uganda wogenda okubeera nga obirabira wabula nakugamba nti obutambi buno obuteekamu ebigambo ebyo bivunaanyizibwa ku muntu oyo aba abyogedde bannanga abantu balaba mu kkubo naye eno vidiyo ey'olwaleero nawe ogenda kutya ensi okanye kulaba musajja twebuuza omusajja ki ekimunywa omusajja nga aggwaawo baganda be nga bafa bannanga omusajja kiki kaakati bwina amaze n'afuluma omusajja aleese ebigambo bino promota mulamba uliriza promota mulamba onagamba awangadde n'omusajja Jose Chameleon emyaka n'emyaka nkugambye nti King Saha onaku olwaleero avuddeyo n'alya obuuka oluvannyuma lwa Chameleon okuvaayo n'ayogera ku Bobi Wine nti ekisasasa ekyamukubwa ekikanisa kya tiya gaasi mbu yali ali mu bibye yali azanya firimu ze yali ali mu ddiru ze kaakati Saha avidde mu mbeera n'ayasa ebyama mukwano gwange kyokka nga tanaba kubeera ng'abyasa kubanga ebisinga onagamba abisirikidde era avuddeyo n'ategeeza Chameleon nti bw'ataveeyo okunnoonya bino mbyogedde mbimaze wabula abadde akyabisirikidde laba ate promota waba n'abasajja bwavuddeyo n'aleeta entiisa mu bannayuganda kaakati AKTV Media vidiyo soka ogimpere ekigalo mukwano gwange ntambula na mulongoosa mu luutansozi oyo amala ebizibu amala ebibamba naye mu mbeera eno kankutwale butereevu nnyo ew'omusajja ono promota ayabye ebyama oluva mu katambi kano ak'okwabya ebyama ne Saha alina ebirala byayogedde ate nabyo njagala obimanye kaakati Chameleon azizza omuliro wabula omuliro guno situgenda kugufuna lwaliro tugenda kubeera nga tugukuwonako olw'enkya byongedde okulanda lwaki biri bwe biti ngenda babuulira ensonga zino tuzitegere mukwano gwange mpuliza nze Eke Master katambule bwati onaku olwaliro tusumule tugenze wa promota tutandike ebigambo bino tude ewa honorable Jowero Ssenyonyi ogenda kulya ebigambo ebigudde kwanita nite amongo kaakati nga speaker parliament yegwanga Uganda nabyo byewuunyisa nabyo bitiisa wakati wa Jowero Ssenyonyi kyokanga ekiri mu Buganda ekiri mu Buganda bannanga abaganda mwesibe ssatu si kwesiba bbiri ekifubutuse mu Westani embalala nekitomera mu Buganda ogenda kirabanga bw'okiwulira bigambo bya nnaku tusimbude bwetti ebigambo King Saha byayogedde Chameleon biri bituufu 100%. I stand with you King Saha. Chameleon enough is enough. Chameleon oganye okula. Chameleon toyagaliza. Chameleon oli mutemu. Omwana oyo King Saha walioyagala mutta Chameleon. Oshitegeera Chameleon nga tuvudde byaki twogera amazima nga baleese ba investigator about radio's death oba AK-47 gwe ne Jeff Kiwa ebyaddala temuba mukomera. Mwe basoka n'okuteeka kabangali omwana oyo King Saha alina bingi by'asobola okwogera naye tasobola byogera oli kasajja kabi Chameleon oli kasajja katemu fenna tukubeereddemu tewali atakubeereddemu kyagulanyi oyo gw'owalana omusajja akubeereddemu kyagulanyi wamuweereza amajinni ng'oyagala mutta ne gakwata weatherman Chameleon mbuulira basiga oweereza amajinni ago bannange ndi so emotional about Chameleon kubanga Chameleon okoze ebintu bingi ne tusirika King Saha mwana King Saha mwana ne gwono okula ddi Bobi Wine president wa Uganda omulondo omutuufu ne bamukuba amasakisi n'obisekereramu Chameleon gwe n'obisekereramu nga government yali mu buyinza yali mu kutta Chameleon ani akuwa kokaini gwonywa gwogambo kyayina emyaka ebiri ew'esatu mu maaso ku kokaini engeri gy'omu anyamu kuwa government Muhoozi Kanyerugaba ne Lwabwogo be baleeta kokaini mu Uganda gw'onuusa wenna ky'ovola abotunula bw'otyo gwe wetunuulye bw'ofaanana kaakati nno enkola yaffe nga bw'eri ebiseera ebisinga tetwagala kubeera nga tusabuka nnyo n'ebigambo era y'ensonga lwaki ebigambo bino
tubireta nitubikutera wano noberanga obirabirako jebuvuddeko jeno Museveni mwena mwamulabanga ayimiridde naye nga asumagira kakati ngatana bakuberanga asumagira yasoka naberanga mukwano gwange ajjalaga nti omusajja ono alistede wabula atera waluwa katambi akafulumye nga kalaga nti ono yali aine eddagala lyamize naye nga eddagala eryo lyandibanga lyasuka obungi wabula kunaku olwo nyininyini omusajja ono yavaayo naasumagira mu maaso g'abanna Uganda era omusajja ono n'ategeeza ensi nti mu kalulu akaggwa 2021 waliwo okubba akalulu era ng'ono agamba nti mwami Kyagulanyi obululu bwe yawangula nabwo kwaliko obululu kakadde kalamba oba gite miliyoni namba gye yagattako kuba obululu bwe yafuna naye nga miliyoni eno yali nzibe ewedde emirimu era bannayuganda bangi bazze beebuuza ekintu kino nga kibabobbya emitwe era nga bagamba kisoboka kitya kubanga amagye mangi galabwako mu bululu gaakuba bannayuganda emiggo amagye mangi agalabwa mu bululu nga mukwano gwange gayoola bannayuganda okubeera nga gabasiba abo abamu ku beesimbyewo ku ssabo abamu abaalinga balondesa bannayuganda kakati nno nga sinaba kubeera nga nkutwala mu katambi ako ogenda kubeera ng'olaba bwino omukukutivu omutuufu olaba amagye ne poliisi gaakolanga gatya mu kalulu kati gwe weesalirewo ani yabba akalulu wabula nga bwe nkunyonyodde biro byonna bigenda maaso ne nkugamba nti ekifuutuse mu Eastern ekifuutuse mu Western ne kirumba Abaganda mu Central Region ogenda kitegeera era njagala nkikuwe kubanga mu kubula abantu okwaliwo kyalaga nti mu Buganda yeesinza abantu abangi mu Uganda yonna era nga Buganda bwe yavaako neddirwa abasajja bano aba Western kati Western bwe yavaako neddirwa abasajja bano aba Eastern kusani Northern kakati ensonga evaawa ababaka abayitirivu ennyo okubeera nga basinga mu Western lwaki era lwaki East Central erina ababaka batono ddala okusinga ku Western kyokanga Central yeesinga abantu abangi lwaki eine babaka bangi nga ababaka bava mu Western kyokanga mu Western abantu batono nnyo abakiikirirwa naye ate ababaka abakiikirira bangi mu Central abantu bangi nnyo naye ate ababaka baabwe batono ddala biva kuki ensonga yino ogenda jitegeera okubala kwa abantu okwakaggwa Western Region ekikirwa ababaka 2007 eina abantu bukadde 15,574,000 Eastern Region ekikirwa ababaka 81 eina abantu bukadde 8,558,187 Northern Region ekikirwa ababaka 84 eina abantu obukadde 8,513,172 Buganda ekikirwa ababaka 91 eina abantu obukadde 17,306,175 katusoke twogere ku Western Region eno video njikoledde buli munna Uganda wenna woli omanye akabiga kwetuli nenge yabasajja gibazimba muzi dynasty zaabwe nga fetuli mu nkudi ngera twebase kutulo katika ntandike na Buganda ina abantu obukadde 17,306,175 bobakwata nobawulako abantu obukadde 11,574,044 wasigala o abantu obukadde 5,079,371 nayenga Western Region ekikirwa ababaka 2007 bojjako aba Buganda abaina abantu obukadde 17 akakirwa ababaka 91 bobawula ku 2007 wasigala ababaka 179 abake 179 betusasula omusaala oguli wakati w'obukadde 85 obukadde 5 bakola mulimo ki era bakiikirira baani kuba wandigambye nti Western Region esinga Buganda okubeera ennene era nakyo si bwe kiri kubanga Western Region ezito wa square miles 210,382 n'obutundu buna nga Buganda ezitowa square miles 213,377 n'obutundu 9 era nga singa okwata abantu ba Buganda obukadde 17,306,175 n'obwawulako obukola region zonna abantu bonna bakola region zibonna bakola obukadde 2,859,513,271 osigazaawo abantu obukadde 11,000
emitwalo 23 1,296 Uganda be bantu besigaza ngo jeeka aba Buganda bonna singo situla abantu abali mu Buganda no bafulumya Uganda Uganda esigaza abantu obukadde 11 mu 23 1,296 kakati nze mbuuza bano ababaka 179 abakiikirira Western Region abava mu Western Region bajja kukola mulimo ki mu parliament abasigalawo ngo yawuddeko Buganda beekikirirwe 191 eno video ya buli muna Uganda yenna omanyi engeri abasajja bano gye bakola mu zi dynasty zaabwe zisobola okubataasa mu kaseera akazibu nga bayita mu mateeka nkugambye oli ku mukutu gwa nkyuka kyuka omukutu gw'omuntu wa wansi ogwa AK TV Media Uganda nange AK Master nkusaba video eno nga bulijjo beranga ojuwa ekigalo bubanga tunaba kubanga ojuwa ekigalo era nompya nkusaba osubscribe ku mukutu gwaffe ogw'enkyuka kyuka gw'omuntu wa wansi ogukuletea wako oyo gw'oyina okuberanga otegeera owomuntu anyigirizibwa kakati nno omaze okuberanga obitegeera ababaka bangi nnyo mu Westani Westani eno ye wali embala ye wali abanyankole ye wali abakiga kakati abatoro bonna bafumbeke eddeyo n'abanyolo be bali mu Westani lwaki ababaka bangi ebigambo obitegedde lwaki mu sentu esinga abantu abangi ate ababaka baamo batono kugambye ensonga ogitegedde wabula okuzzaako emabega katono nnyo nakunyonyodde ne kugamba nti tebahabulwa yavaayo n'agamba nti akalulukano kabibwa akaliwo nti era ye gwe babba obulu era mbwe yabumubbako yalimu mikyagulanyi kyokka ng'ekyebuuzibwa ani yali nannyini magye agaakubanga abantu emiggo agatta n'abantu mu kalulu agaasibanga abantu nga ne mwamikyagulanyi y'omu kubaloza ku bukambwe obw'abasajja bano n'asibwa mu kkomera ekyaviirako abantu okufiirwa bizinesi zaabwe bangi ne bafa bangi ne basigaza ebisago kaakati nno njagala olabe bwino ono amagye ne poliisi emmundu nga ziyingira mu kalulu wabula bino byonna byonna nga tebyogerwako biti bahabulwa ayoza kimbanzi ba kalulu kati ulire ebyali ebukomansimbi birabeko katono nnyo ate nkwongereyo muwako omuziro ddala wetutuukidde ku ddondero lino eri ekyakamunya mu disitulikiti y'e Bukomansimbi tusanze okulonda kuyimiridde nga n'embeera eraga nti wandibanga wabaddewo akavuyo abadde akulira okulonda wano Muhammad Kyobe atutegeezezza nga bwe basaliddwako abajaasi n'abantu ababadde mu ngoye eza bulijjo ne babassa ku mudumu gw'emmundu ne babawambako obukongo okuli abeesimbyewo abasajja ab'emmundu babadde 8 nga balina n'abambadde abali abatalina mmundu 6 nga bo beesibye obukookolo bazze ne batuteeka ku mudumo gw'emmundu ne batuggyako obululu obwereere ne batandika okutiikinga buli omu ng'alina bokisi waali okusinziira bwe twali twazaalenginze ne babuteekamu bwe bamaze ne bakwata emmotoka ne bavuga ne bakola ki ne bagenda nti abantu olugezezzaako okufuna obujulizi nga bino bigenda mu maaso simu zaabwe ziwambiddwa ko n'okuyisibwako ow'embuya When we tried to record them, they took our phones and some of them have been taken. Wali wakatambi ketusobodde okufuna ng'abajaasi babiri bawamba essimu y'omu ku bantu ababadde babakuba ebifaananyi ng'eno abali mu ngoye eza bulijjo bwe batolobye ekkalaamu ku bukonge. Motoka eno ey'ekika ki Toyota Premio yegambibwa okuba nti abamu ku balumbaganyi mwe babadde batambulira. Kaakati nno enkyukakyuka eri mu mikono gy'ogwe ssebo. Nawe nyabo ayagala ebirungi abyagaliza ensi yo okimanye nti abaana bo n'abazzukulu kubanga ffe essaawa yonna twolekera okuva ku nsi eno tulekewo abaana baffe kubanga gy'emiti emito egigenda okubeera nga gituddira mu bigere wabula tulibalekera nsi ki nga ffenna ffenna twebase kubigenda mu maaso tubiraba naye bangi basirise bangi balidde bangi n'okunywa ne banywa naddala abo abamu ku betwesiganga okubeera nti bali tukiikirira mu paliyamenti basobole okutuusa amaloboozi gaffe basobole okubeera nga batuusa ebiruma munna Uganda eri ensi kaakati nno bwino y'oyo abasajja baalondanga obululu ne babutiikinga kyere kino nga kyaviirako bannayuganda bangi okubeera nga baakubwa emiggo kw'ossa abo abaalondesanga n'abaali batalondesa kaakati nno okuzzaako emabega katono nnyo King Saha avuddeyo n'ayasa ebyama nga bwe nkunyonyodde nti abadde mukambwe nnyo mu press conference eyo era bamubuuza kolabo ye ne Kameleon agambye nti agala kubeera ng'abiwulira kubanga omusajja awanda muliro gwe nnyininnyini ensonga ya mwami Kameleon okuba n'ayogera ku mwami Kyagulanyi ebigambo ebikikinike ebitajja mu myaka gye era ono ne yeebuuza nti ddala Kameleon alikula ddi
era Kamilioni lwaki alowoozesa nga nnyo ensi nti asinga okutegeera nti mugazi nnyo oba ye star asoose mu Uganda era ono amutegeezezza. Naga nti bw'otavaayo kunkubira simu ngenda kwasa ebyama, omusajja omuwulidde agambye nti Kamilioni mu kutugumbula abantu y'omu ku bayimbi abakulembeddwa okutta abantu era n'akumanyira abantu abamu ku abo abattibwa naye nga battibwa Jose Kamilioni. Ebigambo wabirudde dda ebyavudde wa Sudimani. Kaakati nno obusungu obukambwe okunyiiga okambwala ng'ennumba ng'enswera enkubeko King Saha lwaki ebigambo bibino gwe biwulire nga bw'obyerabirako kubanga si byange bya King Saha kaviva mukamu wake asajja ako yano obusungu mwana kakamino ndi akukalina omutima omubi ate lwaki nze mmanyi era watankubira nja kujambi bagambe kendeza omutima omubi gwe Kamilion naawe why mumuloza fete tukula kaino mutima omubi kansindi kila kana kamvume kana chi nga kana we kamvuma we kadayo kakawana leo bado mukuta akakasajja ku kaino mutima kansindi kila kana kamvume kwali yo kaweka we kanesudiza muni ni product yako product yo jokuba katira wo ba kwansindi kwa mwana nkuba na tamenya kati manya ndi wa tabu tuina chongama ubona bumvuma kadayo kabuwana ngo bumvuma kadayo kabuwana kakamini ko karoza mukaso kulya mu lulimene mu bizise myaka 10 bwe bisaje obujjo kuvanga bwa kabika bere ku mulambo kokka nabazene bakakubagiza te kababerera low fit bwe binafu no bizine kagama ti bwe wine business nga bamukubye bisasi nga nawo laba ku video kaino mutima omuchafu bisaje agena nakakubagiza nka video ne muganda wako kachere mtu wangu mutabiyogera kani alibiyogera ko obo bagayi mfetu gendo bega ambira ko mwaze nange mbira yu nga bakuwa masasi gendo nga mwini mamukubi ya masasi ufe watu manyebi zibu mtu tabiyogera gulwa chugwe Kamilioni kendezo mtima umubi fe mwusitu inakuwa ho kwe gunjula kwe wabula na kwe bulirira mwe wakuru wafe mwogera mazima nafe tukagoberele gwe mukuru wafe olaba ekitufu oteka odiso ochamya bantu banji era omuniganika muje mutandika okwogera nga gwe kubuzibu munno bwafunye kati oyo gwe wawangala naye oba tosobola kulaba nga afunye obuzibu olonze lutalwa naye kale okulina byokumbuza akasajja ako mwana waliba abantu bwebawese nyo eno ogamba oyo kale kamwesonyi wabeere bibye kubanga eno ensi gyoba tulivinga bulivinzi man kale ebigambo bya King Saha mubiwulidde banaye ade balina kibabuuza about ku nsonga eyo tombuuza kolabo ya Kamilioni nkwegayirike tombuuza mukwano gwange ebigambo si bitono kakati ye Saha nakugamba nti tuli mu lutalo olwa ddaladala naye ng'olutalo luno giyite cold war oba olutalo olw'ebigambo kubanga abasajja bavaayo ne babeera nga balumbana ddala abantu bano abalwanirira enkyukakyuka kubanga omusajja nga Kamilioni fenna twali tulowooza nti yavaayoko n'alaga nti ali mu National Unity Platform era ono yayambalako ne kakofiira akamyufu aka NUP oba giyite People Power era ng'ono yalumbira ddala Mwami Kyagulanyi n'amusaba yeesimbe ku kadi ya NUP mu Kampala Central ku bwa Road Mayor wabula omutima gwakulira President Kyagulanyi Sentamu ne gumanga nti omusajja ono emisana abeera wano ku NUP kyokka ng'ekiro abeera wa Genosale era ono yamibwa kadi ey'okubeera nga yeesimbawo ne yeesimbawo ku kaadi ye nga ye oba yeesimbawo ku ya DP oba ku bwannamunigina kaakati ono y'omu kubaddirira abasimbye era okuva olwo omusajja yanyiiga nnyo nga wenna bw'okimanyi nti Mwami Museveni azze asindika ensolima mu kibiina kyaffe ekya NUP wabula ensolima nnyingi zaamaladde okubeera nga zivaayo ensi n'ezitegeera era zisandika okubeera nga ziboolebwa era endala gye ziri nnyingi zikyafuuse kyesirikidde kaakati nno ono y'omu ku zaali ensolima ze baagwamu ku the world from the word go ne kadi ne batagimuwa era okuva olwo yasiba obusungu ku mutima n'abeera nga ajjuza obukyayi era ono n'alaga nti Mwami Kyagulanyi musajja mubi nnyo kaakati ono yasala okubeera ng'akolera Mwami Museveni era ne yeegatta ku abo abanyigiriza abantu wabula Faaza Kibi omusajja ono y'omu ku baayogeddeko n'aga nti Uganda eno yandibadde egenze nnyo mu maaso yandibadde ekulaakulanye nnyo naddala singa
tuina abantu abasobola kubiranga bavayo nebogera kubiruma abantu kubanga abantu abo abogera kubiruma abantu ate bantu abawanse nyo abataina dobozi liwera abantu abaina edobozi eliwera okulemerero kuvayo nebogera ku nsonga eziruma abantu kivirideko Uganda okugwa mukati abaga nokubera mukasera akasingo kuba akazigizigi ennyo kakati no omuchala mari muganga ya Switzerland nkutumideko nyo bambi kansabe mukama Katonda akususa obugonvu gonvu oyo mwana wa mama mwanyina dala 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 chokanga ate mu mbera yemu omusajja wali mu gwanga erya Bungereza amanyiddwanga Wamala S David Wamala nkutumiddeko nnyo ku satimu yonna okuli Haji ne Hajati mbagala nnyo gwanga Switzerland gwanga Denmark Europe yonna Bungereza mbatumiddeko nnyo abana ba kyondo kya Arabu Africa mwenna n'abali mu Asia mwebale nnyo mwebali dakukubira EKTV Media Uganda kaulira faza kibi ibigambo bye bitono dala na yenga byansonga nnyo okusingira dala na bano abera ganti batuwelerawo nnyo mu parliament naye nga tebatuwelerawo bamathea simpuga so ebyobufuzi bya wano byatabula nekira kye nasudde ntino nobyogera ku musango bobyogera ku nyo blandi le musango ofuna amasimu ne bakutisa waka tukirize bakogera abantu bawano batuka ne bakirize mbere mbi bakirize mbere mbi ne basalawo nokujifina Wana kwa hivyo yoga msumini kubanga yensi mwasana watu wangu wa sirifu. Kiso ote? Gamba, ndino, yensi mwasana. Elimu bi, siru wakubanti intabangu na ya bantu wa sirifu. Yensi elimu bi, siru wakubanti intabangu ni ya wajirimu wa sirifu. Wa sirifu. Gamba, the world is violent not because people are violent, but because good people are silent. Abantu abalungi abalaba ebitufu basirise basirise so ebyobufuzi bya wano biri upside egwanga liri upside down kakati nno nkugambe nti oli ku EKTV Media Uganda omulongo waso omuluuta nsozi tomwera biranga kyovola bange namba yenjiteekawo osobola okubiranga oyanguirwa bulwobirango jukide nti oyina ekikusumbu ekyabuli kala kazibere sente kajibere mikisa kebere visa kakubere kufuna mpapula ngo libulaya kakibere Uganda nga makaga yuga gwe namba jikube ko mukwatagane ebisigaddo bimulekere kakati no mukwano gwange mu Uganda okuberange bula lye milimo bebana baliwo eranga abana bangi abasomye ne bafundikiranga bakoze emirimu ate ejabo betuita batasoma bangi basoma naye nga basika bijibya taxi bangi basoma bakuba mabuloka bangi basoma bali mu boda boda ne emirimu emirala ejja wansi kosanga okwokya manda kakati nno kino kiviriddemu abantu bangi okubeeranga basalawo bafune ensimbi ezamangu nga bayita mu kunyagulula oba buyita obubbi basobola okubeeranga beegaggawaza kubanga bangi basoma naye essuubi tebalina kati mu mbeera eno kividdeko bannayuganda okubeeranga bangi balusuulamu akaba nga bafiirwa obulamu bwabwe mu ngeri etategerekeka era emmundu nnyingi zongedde okubeeranga zitambula mu bantu wano ne wali era nga okutatenzera katambi ke nakoledde eggulo omusajja yagambye nti amaka kkumi amaka gano nga gaba westani mulimu amaka musanvu nga galina emmundu wabula amaka asatu kwage kkumi agatalina mmundu era nago galina access ku mmundu oba balina bakadde baba baziina oba mikwano gyabwe oba balelativu abwe nga balina emmundu kakati nno njagala bakatambi kano obudde nga bwakumakya ng'enjuba yaakavaayo ng'ensi etunula ng'abantu batambula labo ettemu lino kakati nno bangi battiddwa bafudde amasasi ganyose kyokka nga ekisinza okubeera nga kyewuunyisa ampuliriza abasajja bano battiddwa buttibwa ate UPDF ku kyalo Mutundwe mu zooni ya Kigaga mu Lubaga Division ewali ekikomera ekigambibwa okulumbibwa ababbi ababadde batambulira mu mmotoka za buyonjo bbiri bano balumbye misana ttuku wabula amajeneral DU babanguyidde ne battako bana kino kireeseewo n'oluguudo olumu okusalwako ab'ebyokwerinda okumala essaawa eziwerako okusinziira ku omu ku babeera mu kikomera ekibadde kirumbiddwa atubulidde nga bano bwe baludde nga baluka olukwe luno nga ne leero bakedde kujja mu maka gano mbadde munda mbadde ku TV nga ndabako music mubadde mbananga babadde bakolamu ne mbadde nkuumamu kati ne bampita ati jangu olabe ebikamera nenzijja ndaba motoka everi nepaakinga wa ku gate olumaze ne bakuba engombe emirundi meka bbiri ngamba yeye motoka nga sigimanyi banene bangamba genda okole ki ogulewo ne mugamba banaye ntidde ekitegeera nengenda muli mwensula nenzijja muki ebisumuluzo kati mba nfulumayo ntuka wano ku lusondo lw'enju esasi erisooka nelikola ki
nilimpita bi kuba yero basoka nebajja era mwenyini ya omugaga kumubba wabula Meja Jeno Samuel Kawagga nga yadumire kibinja kya BLDO mu Kampala n'emirirano atubulidde nga bwe babadde bafunye dda amawulire g'olukwerwo kulumba amakagano ababbi bano baadde balina pulaani y'okulumba amaka gali awo g'omwami omu information twagifunyeko nti balina pulaani y'okubba so bano babadde batambulira mu motoka bbiri wabula ng'okusinziira ku Meja Jeno Samuel Kawagga emu ku zo yeemuludde emmotoka bbiri so emu bw'esoose okujja kati babadde bagezaako okumenya oluggi bayingire kubanga oli nannyini wakayatidde n'avaawo n'aleka wakaawo kati babadde bagezaako okuyingira bene basirikale ba BLDO nebabakuba nga bakyali mu motoka babaddemu abantu bataano ekyomukisa omulungi bana babakubye newankubadde tebafiiridde awo bagezaako okudduka naye buli omu agudde gyagudde ebyokuba ebiwundu bibadde bingi bana ne bafa atubuulidde ku bimu bye bazudde mu mmotoka y'abalumbaganyi sobodde okubajjako pisito emu ne magazini ssatu mu mmotoka yaabwe mulimu feke dollars bando nga nya naye nga ziri feke deni mulimu tuluzi ezimenya enzigi nazo mweziri n'ebintu ebirala bakozesa kubbi naye okusinziira ku information gye tufunye emmotoka eri egenze obaddemu emmondo ennene naye okusinziira ku information gye tulina ejja tuyamba okukwata abalabe babadde nabo abatiddwa bonna basajja wabula nga battiddwa mu bifo bya njawulo nga bagezaako okudduka kakati nno ngugambye nti abasajja mu kunoonya ensimbi tebakyaliko nti ono Kampala tebakyaliko nti obudde kiro tebakyaliko nti obudde misana abasajja kasababeera n'emmundu omukwano gwa nga mpuliriza babalabo baziddiiru kaakati olwo ne basalawo kubeera nga balumba ebigambo bino eby'abasajja bano aba UPDF bye bakakasizza ensi nti olukwe baalugwamu nga bukyali olw'abantu bano wabula ekyebuuzibwa bannayuganda bangi nnyo abazze nga battibwa naddala abo abali ku mutindo ogwa waggulu oba balina profile ennene abasajja bano tewalinamu n'omu lipooti yali evuddeyo ekakasa n'eyesimba eraga nti omuntu gundi eyattibwa omuntu ono ye yamutta nti oba fulani yeyatta gundi kubanga bannayuganda bangi nnyo abantu baffe betufiiriddwa nga bakubiddwa obukuba byasi masasi ne gabatta kyokka ekyewuunyisa abasajja bano bajja ne bagamba nti ababbi wano ababbi mobile money twabagudde mu buufu ne tubakwata ababbi emmotoka twabakutte wabula ekisinga okubeera nga kyennyamiza lwaki ku bantu abaali bassa abantu bannayuganda balindidde alipoota okumala emyaka n'ebisiibo ez'abantu abazze nga bafa naddala abo abadde bagezaako okubeera nga bali mu gavumenti n'abatono ennyo abadde bali mu magye bangi bafudde kati ekyebuuzibwa lwaki alipoota ez'abantu nga bano ezisabwa ensi temuziwaayo ate nembeera nga musobola okubeera nga mukwata ababbi oba ne mugwa mu nkwe ez'ababbi nga bano si gavumenti kino kibi abakuumaddembe kye baakola kirungi nnyo bwe kiba ng'abantu bano ddala baali bazze kubeera nga babba n'okunyagulula amaka agamu ag'abannayuganda kaakati nno Jeno Museveni ebyamutuuseeko mwabitegedde mwenna omusajja ono oyakoze ekyafaayo ekikyasoose okusumagirira ebbanga eddene pulezidenti akyasinze okusumagirira ebbanga eddene nnyo oba pulezidenti akyasinze okwebakira ebbanga eddene nnyo mu bapulezidenti bonna bukyalubanga lwa mindi naye ng'ono tali mu buliri tali mu ntebe wabula ng'ayimiridde era ng'ali ku atensoni kyokka ng'ekyewuunyisa ono nga tayuugumamu yadde era nne mu kugugumuka oba mu kuwawamuka okudda engulu yagugumusizza maaso gokka bwe mmaba wabula teyeenyeenyezaako yadde okwekanga ng'omuntu asumagira kaakati nno tooki emaze okubeera nga ekubwa nti bino byonna byatuuseewo naye mmwe temutya mwesirikire kubanga essaawa yonna kigozi essaawa yonna Museveni agenze okulaba one emyaka gimuweddeko ladies and gentlemen mu ssaala zonna z'osaba toddamu kweralikirira yoseriti bahabulwa no toddamu kweralikirira Museveni yakugambye ali 80 take it that is 80 but is 92 nkiddamu mu bantu bwe toddamu okweralikira mu 7 wantu wabula weralire what is going to happen in between from now up 2026 onotakulumya mutwe yidda kunkulage wano
kavili mwaka labinyada kaba dida mkugenti ono takulumia mutwe. Ono takulumia mutwe. Ono. Ngenda kusaba ki Museveni takulumya mutwe. No, he's overdue. Naturally he's overdue. Although ya genti ali miaka 8, which is okay, ne Museveni ali 92 years old takulumya mutwe. Nabagamba nti gayo ono bwabera mu kamera bamuleta mazomo pimpinga pimpinga kiwa kya pipi mukimanyi bamukuba make up bamukuba empiso najanga muguma mukuba dagala bamukuba ndagala bamukuba elimu ya morphine naba ngata chauli ya bulumi najja nakulaga nti abatisi the moment Adamus mu refugee camp yente obenna kasero babera ku mirembe Maria ajude neema mirembe Maria otusonyo byatusobako bichi byaberamu kati ono gomulaga bamu kubi overdose kolo runako yabadde birthday ye na yenga ayimiride bagenda sala cake ngebiri wota bimanyi kati wabere demo public ngebiri wota bimanyi mujukira Salva Kiir bwe yajja ku mukolo ewawe Sudan omwana kamera namukwata nga ali mu ngempala ajifuseemu omwana bamutoya kakamera mali bamutta kati ono Museveni yasukka dane wa Salva Kiir wabula kye muyina okutya kyengendo bannyonnyola naye ate mukirwanyise ng'obudde bukyali ono takutiisa don't ono kakati nno ekifa mu parliament nacho kifumba mutuku oba kiyite nti kitokota oluvanywa lumbasa jono amayidwa nga honorable Jowere Ssenyonyi okubeeranga yadira Mathias Simpuuga mu bigere ebya leader of opposition kakati bintu bingi byachuka eranga ebimu kubyachuka ebyawunikiriza enseno kwe kubeeranga omusajja jono omusala gwe olwatula mu ntebe ne gukekejjulwa okusinzira kuogo Mathias Simpuuga bwe yalinga afuna chokanga nono lwatu ka muntebe bwatu yatandikira okubiranga arabisa era yakakasiza bana Uganda nagandi sigenda kuzikiza sigenda kuwera okufana obutanyagwa ngenda genda maso nokubiranga andabisa abantu bano buli kikyamu kye bakola buli kintu kye bakukulia nga bali ya sente eyo muwo musoro nga banyigiza mu na Uganda ngenda kukyasa ekiba kibe kakati nno kimaze okubiranga kikakasibwa nti mbalida zovu opposition ababa dewo ono yomukwa leaders of opposition abacha asinzo obuto mugwanga Uganda abacha amaze banga etone nyomo parliament ne babera ku kifo kino chokateranga kiraga ndi yomukwa kyasinzo okola obulungi ngali of opposition kubanga lyamaze ko etono kakati nno njagale bigambo bino biulie bulungi nyobo tubivamu ate nkutere mwa katambe mukwano gwange akazi todala ko gendo kwera okusemba yongo ulira ogenda kwe unyensi ogenda kutyensi nze kambi kulekere mbiro wabula oluva mukano kugambia katambia kasemba yo sagalo kasubwe ngatuvudde ewe mulongo waswa ono yeropo asoso kuteka parliament kubunkenke nabanga speaker Annette Among tacha yagala kutuka mu parliament nga chantisa Jowere Ssenyonyi atadde parliament kubunkenke bonna ababaka bisatu aba NRM batya Jowere Ssenyonyi ne batuuka n'ogisengulo gitwala mu regions naye atera bwe batuuse mu regions ebyokuteeseza eyo ne bibalema ate ne badda mu kuteesa ku Jowere Ssenyonyi rope gwe balese Kampala yabalemesezza okuteesa ku biteeso ono ye rope atadde ono ye asoso rope asoso kuteeka parliament kubunkenke natwaza parliament ku recess mieze mekemeka Anita Mongi tali nya mu parliament yo mu Kampala ekyo kituuseo kulwani kulwa rope
Rope we yali agenda okubanya. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yennange ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwota kwota mugaabwanda. Omulongo waswanga mu luutanso za kusabya okkalire kubanga zebulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Wewe nange ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinesi kunyiye omulongo waswayi mtufu kukuonye embeera yambula butuulo nga agenda kukumira ku byoto kuba ku simu noti 752 28 noti 910 au mbe butola n'omuluutansozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wana kuwunzikira nga weyagala ng'ebiri gye bitannaba kugwa kyankooto. Kati ka nkusomera ripoota eno ndaba oba olinakyo onooyiga. Eno ye ripoota yaweebwa kukufa kw'omugenzi Jacob Oulanyah. Egamba bweti. Omugenzi Jacob Oulanyah, ensonga z'okufa kwe ziyinza okwawulwamu emiteeka esatu. Ripoota eno yasomebwa minisita w'ebyobulamu Jenny Ruth Acheng. Omuteeka ogusooka nti kiki ekyamutta ekiddibwamu nti okulemererwa kw'ebitundu by'ebikulu mubiri. Multiple organ failure. Omutima gwe gwalemerera. Amawugwe ne galemererwa. Ekibumba ne kiremererwa. Era n'ensigo ne zifa. Ekyavaamu nti ekibumba bwe kyalemererwa. Yali akyali wano mu Uganda. Naye era n'amawugwe ne gatandika okujjula amazzi. Omutima gwatandika okukuba empola ennyo. Era bagenda omutuusa mu ddwaliro e Seattle ng'ate n'ensigo nazo zifudde. Yazuulibwa nti yalimu obuwuka bakitiriya obw'amaanyi obwali bumulidde ennyo. Era yali afunye kye bayita viral infection ng'afunye ne virus. Ebyo nno byazuulirwa e Seattle mu ddwaliro ekkulu erya Amerika. Ripoota yava e Seattle era erumiriza n'egamba nti omugenzi Jacob Oulanyah kyekyokubiri kiri kyekisoose yafaaki multiple organ failure. Kati nebagenda ku kyokubiri multiple organ failure eyo yava kuki? Nebagamba kinajjukirwa nti omugenzi Jacob Oulanyah yafa aka spleen oba spleen keka lulwe oba keka aka lulwe bwe yali ng'ali e Makerere yalumizibwa era ne bamukolako kye bayita spinotokome. Nga kino kyajjawo oluvannyuma lwa Jacob Oulanyah eyali omuyizi e Makerere okwegatta mu bwegugungo bw'abayizi era obwegugungo obwaliwo nga 10 December 1999 Jacob Oulanyah nga muyizi e Makerere ng'ennaku z'omwezi 10 1999 yali mu kwekalakaasa kw'abayizi e Makerere. Wano poliisi yamukuba ekisasi-sasi rubber bullet. Poliisi yamukuba ekisasi-sasi rubber bullet. Kyazuulwa luvannyuma nti ekisasi kino we kyamukuba kyagenda ne kikosa ekitundu kye ekiyitibwa spleen. Akantu ako kabeera nga kibumba naye ko katono nnyo mu mubiri. Kino kyamuleetera okusoomoozebwa okw'amaanyi kubanga yatandika okukendeera amaanyi agalwana n'endwadde. Emyaka mingi bwe gyagenda gyetoloola kino kyamuviirirako ddala okufiirwa abasirikale abalwanyi mu mubiri kubanga omubiri gwe gwali tegukyakola bulungi nga bulijjo. Kino kitegeeza nti omubiri gwe gwafuuka munafu era nga buli bulwadde busobola omuyiikiriza. Kino nno kyaleetera obuwuka bu bakitiriya okudda nga mubiri gwe ne busimba amakanda ne bumulya kubanga amaanyi agalwana n'obulwadde yali takyakola ki kyalina. Kino nno kyekyawa omukisa akawuka akabi akaleeta kansa nako okufuna oluwenda okutandika okumusensera. Kyagenda wala ate bwe yatandika okukozesa eddagala erirwanyisa kansa kemotherapy kyokka ng'ate omubiri gwaliteekamu munafu. Kino kyekyavaako ekirwadde kya kansa okusensera ne kirya ebitundu ebyomubiri gwa Jacob Oulanyah era n'ekyavaamu
kwe kufa kwe mama nya iyo report mubufunze ubwo kufa kuolanya nkugambi cyo musaje omugezigeza ayigira kuki konsobiza abanne madam never wait to commit all the mistakes by yourself because some mistakes are so fatal that if you wait to learn from them you will not have the opportunity to learn. So you should always trace the mistakes of others. Jacob Olanya nga 10 December 1909 yali muyizi nga mulamuteke emakerere 1909 mwami Museveni yali afuga abayize emakerere bali bekalakasa kulwembere mbye yaliwo ne Jacob Olanya nabera.